wali ofunye ko mukisa kangulito mukisa noyagala ku mulenzi gwe bayita omuhank waliwo kubeera handsome because of money nenjogera kukubeera handsome okwokubeera omulungi lwogogo like waliwo yagadde ko mulenzi omulungi nga mulungi mu ndabika waliwo guy yazanya waliwo soap jessica atenjera bidde n'abalaba soap ye mabega guy yalinga ayina enviiri mpanvu kale waliwo ne billboard gye namulabako ke mabega awo ne ka soap nkera bidde ate oba second chance waliwo Salvador kugamba mubamu ku balenzi b'endabye basajja benda ngamba ya musajja mulungi Salvador yandabikira bulungi then in the Bible Samson was a handsome guy nawe ina bomanyiyo wano abantu bagamba mbo Frank walusimbi mulungi waliyeyo je bali batuogerako nga nange banjogerako walu group mbali batuteka na gamba abantu abo balungi ani asinga obulungi kubo kati ebyantu kakolo ero gambo luno so zimo yali badde abasinga obulungi naye ayina emimwa gy'Abaganda kwe gamba kiryo chance sa siri kyera birungabone emimwa gy'Abaganda giba gitya bulijjo mmanyi nnyindo nti nnyindo yayina ey'Abaganda naye n'emimwa eyo tuveeyo twali twogera ku mulenzi omulungi siriimu eyo tonteekayo wali agaddeko ku mulenzi omulungi birungi ki byombamanyiiko era bibiiki byebamanyiiko wali osisinkanyeeko omuntu mu takisi ng'ogenda bibyo ng'agenda ku bibye ne mukwanagana okuvaawo omukwano ogwa ddala ne gutandika wali weesanzeeko mu mbeera ey'omusajja okukugamba nti igwe negundi abo benjogeddeko bakazi bali basatu actually gwe negundi abo babiri mbaagalamu mugenda kujja mumperekereko ewa maama waliyo omukolo ngenda kubanga mulaga mukyala wange omuto so nammwe mubeerewo abikugamba ebyo taweza myaka asatu wali weesanzeeko mu mbeera bwetyo nkwanirizaako mu love story olunaku olwaleero It's a weekend, it's a Sabbath. To Adventists, happy Sabbath, happy day of rest. Olunaku luno bwe lutuuka, obulamu bulina engeri gye bukyuka ne bwobanga obadde mulwadde, ne bwobadde tolina ssente, ne bwobadde olina stress, lulina engeri gye luleeta okuwummula ng'olaba si lwa bulijjo. Actually nze ne bwe ndaba ebweru, lulina engeri gye ndwawula. Teriyo olunaku lw'olaba n'ogamba nti olunaku luno olufaananye nga gundi, olunaku gundi, obyawulira ku ki? So that is how I feel about Sabbath or Saturday. Naye gwe simanyi bw'okiraba. Tugenda kutandika love story yaffe tugitandika kati eggwaleero yonna gy'osinzira okola ba shows zino njagala okwagaliza okuliriza okulungi if it's your first time to be here you've not subscribed if you don't mind if it works for you consider subscribing and for our returning subscribers thank you so much team repeat thank you so much for watching Happy holiday tuyingira mu festive season kati byebiriwo ewakaba weereze ku sente naye teweesuula ku mabanja olunaku lujja kuyitawo basigale nga balamu ne bozi baweereza ku nga lumu oba nga 3 January zisigala zikyali sente so tewe stress nga kubanga kati saa zino bagenda kunyigira omulenzi akulaga love nyonyonyo kubanga akusuubira kuba ng'omwamu ka sente aleese business idea bu proposal kulinga bu proposal ne mukazi wo bwati bwakugamba e Uganda bazadde wo bwati bwakugamba tuguleyoko ku bibizzi bino tuguleyo ku mbuzi zino tuguleyo ku bitebe waliwo ekirume wali byonna babireese mu kiseera kino bwekiti mugambe tujja bikolako ne katusoke tuve mu nnaku enkulu owulire embaga kale katutandike love story yaffe mu butongole mu bitiibwa gyebaleka emirimu gyonna gy'okola tusiima nnyo empeereza yo weebale kutuweereza era nsaba mukama akusasulemu ekisinga obulungi n'aba famire mwenna mbalamusizza mwebale kubeera abawuliriza abalungi n'okuteeka ebyo Mr. Sozi byatubuulirira
mu nkola. Abalungi, njagala kusharinga ku love story yange eno nammwe. Oboolyawo mufunemu ebyokuyiga ebimu. Mr. Soze, nina gaye gwe namiitinga mu bulamu bwange nga ndowooza nfunye omuntu ayina endowooza y'emu n'eyange nti oboolyawo tuli ku peji y'emu naye gaye yandaga Kampala. Gaye yali muyaaye ekisembayo ekyenkomeredde naye bwe wali ng'omutunuulira bw'oti nga tabulabikamu wadde n'akatono. Gaye ye yali mulungi nnyo nga bw'okiwulira ng'omuyiwako n'amata n'oganywa. Gaye ng'alabika bulungi bannange yalina ereeso nga bw'eba ttivvi ng'ojula kukwata remote ogiteeke ku pause obudde buzibe bwongeere bukye ng'ali awo akutunuulidde. Ndowooza naye yakikozesa nga advantage kuba ndowooza yali yeemanyi timulungi tasobola kwana muwala n'amugaana. Mr. Suzy oyina we wayogererako n'ogamba abagaayi bano abayaaye balina enkola yaabwe nti asobola okukulaba n'atakusabirawo nnamba ne gaayi ono kye yakola. Eyali ensisinkano yaffe twesisinkana bwe tuti. Olunaku olumu twesanga nze n'oyo gaayi nga tulinnya takisi y'emu okuva mu tawuni gye twali tukolera. Era bwe nava mu takisi gye nali nnenye gaayi naye n'avaamu ate ne twesanga nga tukwata ekkubo limu. Gaayi yajja anvaako emabega era bwe yantuukako n'ambuuza bulungi n'annamusa kyava mbuuza n'aŋŋamba naye nga toli mpya ku maaso gange. Ekituufu kiri nti nali nkulabyeko. Kyenva mubuuza ne mugamba nze nga ndi mpya mu kitundu kino wandaba ludda wa? Gaayi n'aŋŋamba ekituufu kiri nti sijjukira wa gye nakulaba naye nga toli mpya ku maaso gange. Konze okay. Twatambula era bwe twatuuka twali tulina okwawukanira gaayi n'agenda teyansaba nnamba. Naye ennaku ezaddako nga nnya era nga twesanga nga tulinnya takisi emu oba olumu nga twesanga ku makya oba olumu olweggulo. Olunaku olwali olwokutaano twesanga ku makya nga tulinnya takisi emu era mu kifo kye kimu nga tweriraanye kale nga tweriraanye. Gaayi kyava aŋŋamba omanyi engeri gye tukwata ekkubo lyerimu nga tuva okukola mbadde nsaba ompe ennamba yo nja kukubirako olweggulo mbeeko ekizimbe we nkulagirira ojja kujjawo ojja kusanga nkulinze tutandike ng'okunyuka ffenna era njagala obeera mukwano gwange. Nga nkwata ennamba nga ngimuwa era mba ndi awo obudde bwongedde ndi ku mulimu gaayi nga nkubira nga ŋŋamba ndi wano jjangu nsisinkanewo nakulinze. Nga ntambula mpola mpola nga ŋŋendawo gaayi namusangawo nga yanninze nga tulinnya takisi nga tukomawo nga tutambula nga buli omu akwata ekkubo ly'ayina okukola ki okukwata. Gaayi ono twamala ndowooza nga wiiki bbiri era nga twerindirangaawo oba olumu bwe yansookangawo nze nga nninda oba olumu bwe nasookangawo nga mmulinda. Ekizimbe kyaliko amadaala nze bwe natuukangawo nga tannajja nga ntuula ku madaala awo nga mmulinda naye yakolanga bw'atyo. Waali wayiseewo wiiki bbiri gaayi nga ŋŋamba omanyi munnaawe embeera zo zinsanyudde ekituufu kiri nti mbadde nnoonya omuntu mu bulamu bwange naye ekirungi Mukama akumpadde ate ndaba oli muntu mulungi oli muntu mulamu
Oyina empisa mu butuufu nkusiimye. Ekituufu kiri nti nkwagala. Kyenva mmugamba toyogedde bubi naye mbadde nkusaba ompeemu akadde nkirowoozeeko naye tusigale nga tuli ba mikwano. Oluvannyuma ennyo nga wayiseewo ebbanga nga mmaze okwerowooza kuba ekituufu kiri nti gayina ge nnali namwagalirawo engeri gye nnali mmaze ebbanga eddene nga sirina muntu yenna mu bulamu bwange naye nnali saagala kimulaga. Era bwe mmaliriza nga nzikiriza bulungi nga tutandika bwe tutyo olugendo lwaffe olw'omukwano nze lwe nalowooza nti gwali mukwano. Kumbe munnange oli yali ayisaawo bibye. Naye gaayo ono abatera okulaba firimu waliwo omuntu gy'abanga anaakola revenge ku muntu na planning okuva ku siteepu esooka mpaka kwesembayo. Kino kye kigendo sooka kino kiddeko kigenda kutambula bwe kitindoza n'oli gaayi y'engeri gye yali akolamu ebintu bye ng'ate ali smart bulungi. Bulungi nnyo. Naye Mr. Soze, twali twakamala omwezi mulamba ne gaayo ono. Naye gaayo ono bwe yankubiranga essimu mu budde bw'ekiro nafubanga nnyo mpulirize oba mu background nawuliramu eddoboozi lya TV. Mu butuufu ekyamazima saaliwulira era gaayi ebyaddala yali mufumbi awaka ng'ayina omukyala nga balina n'omwana omu. Nze okubimanya mukwano gwe yali wa kukyalo okwo yeyambuulira naye gaayi bwe namubuuza gaayi nga yeewakana ng'akumba ne ku paasi ng'angamba nkubuulire sirina mukazi sirina na mwana. Naye oluvannyuma ennyo nga nkiremeddeko nga mbeera nkimugamba gaayi yatuuka nambuulira amazima nangamba nsonyiwa obutagamba naye ki ekyamazima nina omuwala ewaka gwe ntwalanga mukazi wange n'omwana naye nze n'omukyala oyo twayawukana. Namubuuza nsonga ki lwaki mwayawukana nangamba omuwala yafuna olubuto naye omwana gwe yazaala teyali wuwe yali wa musajja mulala tikye kyabaleetera okwawukana. Nemugamba bwe muba mwayawukana lwaki omukyala tomuleka n'akwata amakubo ge naawe n'olutandika layifu eyiyo ye ayina ensonga gye yampanga. Nangamba nkubuulire ekituufu kiri nti omwana oyo omukyala gwe yazaala nze bwe mutunuulira bwe nti ndaba nga omwana wange naye saagala mwana wange akyali muto saagala akulire bweru nga siri naye mbadde njagala akuleekulemu ng'asobola okutegeera nga ne bw'aliba ayinako wansanze ng'asobola okutegeera nti y'ono taata omukyala nze mmute twawukane kuba omukyala ayina omusajja omulala. Ayina engeri gye yakinyinyonnyola awo n'aŋŋamba omukyala ayina omusajja omulala gw'ayagala mu nnyumba abeerawo nga kifaananyi. Mr. Soze, ekituufu kiri nti gaayo ono bw'amala okukonfaminga nti kituufu ayina omukyala n'omwana byampisa bubi nnyo era byampa akaseera akazibu kuba si kye nnali nsuubira ate nnali nkimubuuzizzaako emirundi egiwera nga ndaga talina mukyala oba omwana naye natandika okwekyanga communication n'engisalako mpozi n'okubazzaayoko emabega katono twasigala nga twerinda wali we twateranga okwerindira era buli lunaku namulabanga nga tukomawo ffenna mu takisi olwo mu booda
naye natuuka ekiseera nga newe nali mmulindira we twali twesisinkana nga si kyajjayo. Ndowooza bwe yalaba ekyo kyava ngamba njagala leero jje wetera okusisinkanira nina ensonga ze njagala okubuulira ko nze oke era ku olwo nagenda gayi ne musisinkana gayi kyava ngamba munnange ensonyiwa olw'obutagambirawo naye ekituufu kiri nti engeri gye nnali nkusiimye nga nkwagadde nalowooza nti obaoliawo bwe nnaakikubuulira ojja kundekawo ate nga nali nnoonya omuntu gwe njagala okubeera naye mu bulamu bwange. Gaali kyava nsaba naŋŋamba bw'oba nga kituufu obadde onjagadde era ng'obadde onsiimye mbadde nkusaba ompeeyo omwaka gumu ongumiikirizeeko omwana wange amale okuweza omwaka gumu n'ekitundu omukyala mugobe agende omwana mukwate mutwale ewa maama wange y'aba abeera naye. Naŋŋamba nkusuubiza era kye nkusuubiza ekigambo kyange nja kiyimirirako mbadde nkusaba ongumiikirizeeyo ebbanga eryo onneesige nkwegayiridde. Gayi nga yeegayirira engeri gye nnali musiimye ng'ate n'okumwagala mwagadde naŋŋamba oke tewali buzibu nja kugumiikiriza. Naye Mr. Soze nga tubeerawo kati natuuka ekiseera ne ŋŋamba aa gayi ono kamumugezese era bwali lumu we twerindiranga nga mmugamba leero nno nkusaba ojje bukyali nene ensonga zenjagala okuyitiramu era ku olwo nange nannyuka mangu. Gayi ne mmusangawo namugamba nno nina ensonga ennumye omutwe onansonyiwa mu kusooka saagigambirawo naye ndowooza ke kadde nkubuulire kuba nange ng'omuntu mpulira kinsusseeko naye nali njagala kumukema ndabe oba ddala kituufu anjagala. Gayi kyennava mmugamba munnange nno okimanyi ndi lubuto naye olubuto lw'ennina nga sinnaba kulaba naye na boyfriend wange naye twagenda okwawukana nga ndekedde olubuto mu butamanya ate era nange saamugamba nze ŋŋanze omuntu ne nsalawo nkuze olubuto luno ku lwange kuba gayi ono ebbanga lye twali tumaze twali tetugendangako wala era yambuuza ekintu kimu naŋŋamba taata w'omwana oyo abeera ludda wa. Ne mmugamba ekitundu kye namugamba kyali kyawala nnyo okuva ne we tuli n'ambuuza omuwuliza ne mmugamba simuwuliza era saagala mmuwuliza naye engeri gy'ogambye nti onjagala era oli mwetegefu okubeera nange in any situation mbadde njagala ongumire oyagale n'omwana wange ono kuba bwe bulamu bwange. Gayi yandaga takirina nkuwadde n'obuzibu n'obwo n'obumu era ebiseera ebisinga bwe twalinga tunyuka nga ntera okukola akajanja ne mugamba omanyi mpulira njoya kino era bwenakimugambanga gayi ng'akigula. Obaolumu ne mugamba akaana nno kasambye mpulira kasamba yasekanga busesi naŋŋamba okakasa biki biki biki. Gayi yeyalaga nti takirina nkuwadde obuzibu era naŋŋamba nze eky'omwana wo simuyinanko obuzibu ngenda kumukwagalira mwagale ekisembayo era yadde bazadde bo wadde abange oba abantu baffe bonna njagala tubakweka ekyama tubagambe omwana wange kuba nze mukkiriza buli kimu oba kusoma oba ki oba buvunaanyizibwa
ndi mwetegefu nja kubukola era gaye bwe twabeeranga ffenna olumu nga tunnyoka nga ngamba kati oyo yaki bwe nakimugambanga nga yakigula gaye yandaga keya yonna eri etagambika ku mwana era buli lwe yakubanga essimu ng'ekigambo ekisooka okuva mu kamwa nga mbooza oli bulungi oli mu mbeera ki nga mmubuulira naye okukola kino eno nayagala kumugezesa ndaba oba ddala kituufu si muyaayi naye ekigezo ekyo yakiyita gayina ndaga nti si muyaayi naye twali tumaze ndoozi ebbanga nga lya myezi 7 ne ngenda nfuna obuzibu nali ngenda ku mulimu gye nkolera nga nenye booda nenfuna akisidenti the bad thing okugulu kwamenyeka era mu kumenyeka nga bw'omanyi eby'eddwaliro oluusi abawi b'amagezi baba bangi n'obujjanjabi obumu oluusi osobola okgenda awantu ng'osobira n'afunawo ekisinga naye ate ne kitaba nga bw'olowooza prosesi y'obujjanjabi ebbanga lyali ddene kuba sijja ebbalimba naweza omwaka mulamba nga nkyali mulwadde kuba natuuka ne ku extent okugulu okwafuna obuzibu ne banteekamu ekyuma ne mbeerawo awo wonna mweri ebbanga olwo nga mu kibuga navaayo nga ne mu kyalo gye bazaala taata wange naye gaayo ono twasigala twogerezeganya ku ssimu era yasigala afaayo bulungi nnyo bulungi nnyo yasigala afaayo nga tuwuliziganya kati oba olumu nga ntera ne mmubuuza ne mmugamba naye munnange ekituufu njagala ombuulire ona njagala mu mbeera yonna nga bwe ndi bino ebintu by'okufuna akisidenti ebiseera ebisinga osobola okuwona naye results tera okukomawo oluusi nga amagulu tegabalansinze bulungi ona akigumira gaayi yanziramu bulungi ng'akaaba amaziga nangamba mukwano nkubuulire abawala bendabye abalungi abalina amagulu agatambula obulungi ebbanga lye mbadde nabo siina kalungi ke mbafunyeemu naye ekyo tekingana kubeera naawe kuba nakufuna toli bw'otyo ate nange nkola era ntambulira ku bidduka eby'enjawulo tayimu oba olunaku lusobola okukyalumu nange nga nze ndi bwentyo nambuuza singa nze mbadde ndi mweyo embeera naawe walikoze kintu kye kimu nondekulira ne mugamba nze sikisobola Mr. Sozi Gaye nga nkakasa bulungi nti waali era alibeerawo ebbanga lyonna Mr. Sozi olwo tugenda mwaka gumu n'ekitundu nga laavu yaffe weeri awo naye nga tetulina nnyo wala gye twagenze Mr. Sozi nga nfuna obujjanjabi olwo gyali kigenda mu myaka ng'ebiri nga nvaayo olwo nga ntereddemu nga nkomawo eno ku kibuga era bwe nnakomawo nali mbeera ne sisita wange kuba yali anzijanjabako olwo nga nteredde n'okutambula ntambula bulungi naye nga kali akawenyera olw'obulumi n'ekyuma kiri ekyali mu kugulu nga bwe ntambula bwe nti okugulu bwe nkulinnyisa nga mpenyera nga bwe nkulinnyisa ennyo mba mpulira obulumi era bwe nali nakajewa sisita wange nga mpezezaawo omwezi gumu gaayi nga mukulu yalwalina lwa sande gaayi yajja bulungi nnyo ng'ajja nga ndabako nga mwanjulira sisita wange munnaye gaayi bw'amala okundabako bwe yali ansiibula nga ngamba tugende omperekereko ekituufu kiri nti
nali sagala nnyo bintu bya kutambula. Kale bwe natambulanga ng'abantu bantunuulira nga bituuka ne bimalako emirembe, namugamba nedda sigenda kuwerekera nsonyiwa. Naye kituufu kale bwe ntambula bimalako emirembe, abantu bantunuulira nnyo, nangamba sagala weemaleko mirembe, nze nkwagala. Nasalawo nkwagale mu mbeera yonna era wendi, era ngenda kubaawo era nja kubaawo. Nangamba nze sikirinaamu buzibu era njagala omperekere, tofaayo mperekera, ontuuseeko wali ngenda kukomyawo. Namugamba, mukwano nkubuulire, ekituufu kiri nti nedda leero kigaanye. Kale kammala okufuna obuvumu, osanga olulala bw'oli bw'okomyewo nja kukikola. Naye Mr. Sozi gaayo ono alina engeri gye yandeetera okulowooza nti muntu mulamu era kyaliko akikakasa era akitegeeza era agenda kumbeererawo obulamu bwange bwonna bwonna. Yali omuntu oyo gw'olaba nti nno bankyogere ntya? Kale kuba obuvunaanyizibwa bwe yali abukola, ng'ate neetuba nti nno bakutambula oba nga kinga yalaga takiinaako obuzibu, ali oke nakyo. Naye olwo bw'ajja okundabako, yamala n'addayo n'agenda era kulusaasobola muwerekera. Kati waali wayiseewo emyezi emirala ebiri, olwo nga nteredde. Kati muli mu mutima gaayo ono ng'atandika okukyuka, nga neebuuza, omuntu ono angumiikiriza ebbanga lyonna nitubeerawo, tetulina nnyo kyamaanyi kye twali tukoze, abaddewo obuvunaanyizibwa bwonna abutuukiriza, lwaki ate ku ssaawa eno atandika okukola ki? Okwekyusa. Nga njogeramu ne sisita wange, naye nga ngamba sisita wange naye omanyi, osanga lino ebbanga eddene lye tumaze nze n'ono gaayi nga tewali kyonna kyali kibaddewo, oba atandise okulowooza nti oba ndi muyaayi oba mutwala nga pulaani B. Mu butuufu okuva we nali nafuna obuzibu, nali sirinnyangako booda, nga sigirinnyangako era nga nalayira n'engamba aganyo aliraba nzizemu okulinnya booda, oli ne bw'ali bampa kakadde nga mpeerako n'ekibanja n'ennyumba, siriddamu kulinnya booda. Naye gaayi we yatandika okukyusa embeera, nze muli nalowooza nti oba alina engeri gy'akifunyeemu nti oba mumweyambisa bweyambisa, mbadde mumweyambisa bizibu. Ne ntuula ngaza omuntu ne ngamba okay, good enough, mponye, nteredde, kankubira gaayo ono tufune we twesisinkana w'anaaba asobodde okutegeka, musinkane tubeere ffembi. Era gaayi bwe namukubira yasanyuka nnyo ekigenze ewala, era nga tuteesa olunaku lwali lwa Sande era bwe bukya kumakya, nga neetegeka bulungi nga ntegeka lugendo kugenda kulaba gaayi. Naye Mr. Sozi olina kye wayogera n'ogamba, oba olumu abaana abawala tuteeka obulamu bwaffe matigga, gwe n'otabalirira bulamu bwo, naye nga gw'otunuulidde muntu gw'oyagala nga gwe obulamu bwo obutuufu tobubaliridde. Kale wadde ekituufu nali emponya era nga ntambula bulungi, naye ekyuma kye banteeka mu kugulu kyali kikyalimu nga tebannaba kiggyamu, kuba kyali kirina okumalamu emyaka ebiri. Naye ebyo byonna nze saabifaako, nagamba leero oba ki oba kitya oba kitya, nze ngenda ate ngenda nakulinnya booda. Bannange kale owulira, mu butuufu nga neewaddeyo, naye singa booda yamala oba n'enkuba ekigo, mu butuufu ng'oba obulamu nnaali bufiiriddwa kuba engeri ekyuma gye kyali nga kikyalimu.
nga tebansikiriza nakukola ki, kulinnya booda. Naye ku olwo nasiba omutima ne ngamba ekiba kibe, nze ngenda era nga neetegeka bulungi nga ngenda nga nsinkana gaayi, twesinkanako somewhere nga tusiba ffenna. Naye ku olwo tewaaliwo kyabaawo. Ekituufu kiri nti simanyi ki kyantuukako, naye bwe natuuka eri nina engeri gye neekuba mu mutima, ne mpulira nga gaayi mwenkengedde, omutima ne gugaana era saakaka mutima gwange. Gaayi ne musiibula olw'eggulo ne nkomawo. Naye Mr. Sweza, mu butuufu gaayi ono obulumi yakolanga ebintu ne bindeetera okulowooza nti nno muntu mutuufu. Obulumi nakola ebintu mu butuufu ng'olabira ddala omuntu omuyaaye, naye jjukira nti omuntu bw'oba omwagala obeeramu ne kale akamuwolereza, n'akolera ddala ekintu ky'olaba mu butuufu nga tekijja, nga mu butuufu leero ogamba ne nedda. Gaayi ono taliko alaali, naye olw'okuba omwagala nga gw'omuwolereza n'ogamba nedda bambi, osanga kino akikoze olw'ensonga eno n'eno, kozi teri muntu ali perfect. Kati oba olumu gaayi ono olw'okuba engeri gye ndi omusirise, kuba ndi musirise ekisembayo, nti ne waaba nnyinzizza kwegamba natuukanga n'okumugamba ekinyinziza oba ekinnuma, ne ntuuka okukyogera ne kinnema ne ntulika ne nkaaba olw'obusungu. Ebiseera ebisinga bwe mba nnyinze okwogera kunnema ne nsirika ne nkyogera luvannyuma nnyo kwegamba, mu butuufu gaayi ono yakozesa kyansi eyo, nti olw'okuba nnali muntu musirise nnyo ekisembayo ekigenze ewala, kyeyava nkola ebyo byonna. Naye Mr. Sozo, obulumu nga ngamba mu butuufu kanfuukeko omusiru, ne ngamba ekintu kino kye ngenda okukola mu butuufu ku muntu gw'oyagala tekiriiyo era tekijja, n'abawuliriza banaite munjajinga. Naye nagamba gaayi ono bw'aba nfudde omusiru, mu butuufu nange kannyambala engatto z'abasiru nfuuke omusiru nga mpanga ekiboozi. Naye mu kupanga ekiboozi kino, amakulu oba ekigendererwa mu kyo, nali njagala kutestinga gaayi ono ndaba oba njagala oba tanjagala, nga mukubira essimu nga mugamba, munnange nno omanyi eri ewa jjajja mu kyalo bampise era ngenda ku Sande, naye bwe nnaaba ntuuseeyo nja kkubuulira ensonga entwazizzaayo. Gaayi ng'agamba okay. Era olw'essande bwe lwatuuka namukubira ku Mmande nga mugamba omanyi nno omukwano, nagenze mu kyalo naye omanyi ensonga eyabadde empisizza. Gaayi ng'agamba nedda, nga mugamba munnange nno emmotoka y'omwami abantumira, omwami yazze waka mu kyalo eri n'ansaba abakadde nti engeri gye yantumira agenda kutwala obuvunaanyizibwa bwonna, ne operation enaakolebwa nga bansijjamu ekyuma, bbiiru yonna ssente agenda gisasula, naye ayagala akole ki, ayagala ntwale mbeere mukyala we mu butongole, agenda kujja ewaffe akyale aleete ebintu. Mu butuufu ekintu kino kya busiru nnyo era kyali kya busiru, naye gaayi ono engeri gye yali anfudde omusiru, nange naagala nfuuke omusiru ndabe reaction ye. Gaayi bwe mbimugamba nga mubuuza, mbadde nsaba onsalirewo nze nkole ntya, kuba kituufu kiri nti nkwagala, naye mbadde nsaba ombuulire nkole ki. Gaayi yangamba ekintu kimu ekituufu, sisobola kusalirawo, so agamba nti twala nze, kuba bwe nnaagamba nze
nja kuba neewolereza naye gwe kola ekikuli mu mutima gwo. Ne ngamba okay, wadde kale mu baagalana waliwo ekintu ky'okola oba n'okyogera ng'okiraba kya busiru, naye ate wadde kiba kya busiru naye bw'okyogera reaction y'omuntu erina engeri gy'ekuwawe forward. Mu butuufu kyabeera bwe kityo, nga ngamba okay, nga nkireka awo. Naye Mr. Shozi, olunaku olwo olumu bwali budde ndowooza bwa lwaggulo 12:48 siri lwerabira. Gaye nga nkubira essimu nga ngamba, omanyi ebizibu ebintuuseeko? Nga mugamba nedda sibimanyi. Nga ngamba obadde okimanyi nti wempangisa wensula ennyumba eyidde ekutta omuliro ebintu byonna biweddewo? Nga mugamba ogambye ki? Oyogera bya kusaaga oba oli serious? Gaye nga ngamba byanjogera mbikakasa era ndi serious. Ekituufu kiri nti sibaddeewo, ndi ku mulimu, naye bankubidde essimu ne baŋŋamba ennyumba eyidde ebintu byonna biweddewo. Ko nze essimu bagikubidde 12:00? Nga ŋŋamba eddakiika nga 2 emabega bankubidde ne baŋŋamba ennyumba eyidde, naye ndowooza obuzibu buvudde ku masannyalaze ge gavuddeko obuzibu. Ko nze ng'olabye, naye tugenda kukola tutya? Nga ŋŋamba ekituufu nkubuulire simanyi, naye sooka ompeemu akadde nsooke mutuufu seetegeera. Mu butuufu era nange nakitegeera, ne nsooka ne muwaamu akadde. Naye okubazzaako emabega katono, olunaku olumu nali nkyali mu kyalo eri gye nabagamba gye baali banzijanjabira, waliwo omuwala eyajja ku WhatsApp yange wano eno naŋŋamba nze ndi mukwano gwo, twasoma ffenna, twazannyanga ffenna. Nga mugamba nze bakwano bange mbamanya, omukwano omutuufu gwe nnina ng'ali omu, gwe nga sikutegedde. Ngamba nze mukwano gwo, njagala tubeere ba mikwano nnyo, olabika wanneerabira. Namugamba siwakwerabira mikwano gyange, naye kituufu tuve mu by'okuzannya mbuulira ggwani. Omuwala nnange mu bitiibwa ebingi nga nneeyanjulira, nga ngamba nti ye mukyala gondi, erinnya eryo lye yaŋŋamba nga lyeri omulenzi ono gwe njagala. Nga mugamba tekisoboka, nga mubuuza ennamba yange wagiggyewa? Kyava ngamba yagibye mu ssimu ya gaayi, ne gaayi tamanyi nti nno nti alina ennamba yange. Omanyi Mr. Sozi, nze ndi muntu akwata ebintu byange mpola mpola, ate si nze muntu amanyi nnyo okuyomba, obusungu ne bwe bubeera bungi kuba sibisobola. Omuwala ono saamuvumako wadde okwogera naye mu ddoboozi erya waggulu, wabula nayogera mu bukakamu obungi. Namugamba mumaze ebbanga ki nga mweyagala? Naŋŋamba tumaze ebbanga lya mwaka gumu n'ekitundu nga tweyagala. Naŋŋamba era ne famire zaffe zonna zeemanyi, kuba alina ne buvidiyo bwe yampeereza nga bali mukwano n'omulenzi oyo. Bannange nawunga nga sikikkiriza naye nga kituufu. Nakaaba amaziga, kyannuma. Naye omuwala saamuvuma kuba teyalina musango,
era nayogera naye namugamba oke bwe guba kwe guti bwe guli nkitegedde kannoonye ekiddako. Gaayi bwe munoonya ku ssimu ne mubuuza eby'omuwala, gaayi kyava ngamba ekituufu kiri nti sigenda kwewakana omuwala oyo gw'olaba. Ebbanga lye wamala ng'oli mu kyalo nange ng'omuntu natuuka oba nenkemebwa, muwala namwagalako naye namwagalako omwezi gumu ne ntuuka ne mukyawa. Naye nga bw'omanyi eby'abawala bu vidiyo, olw'okuba yali anjagala nnyo bu vidiyo yabusigaza mu ssimu. Ky'ova olaba ng'akunoonyezza akuweereze obuntu obwo. Kwegamba naye ndaba ng'era byannyonnyola sibitegeera, ne ŋŋamba kisoboka kitya? Ne ŋŋamba oke, saakiremerako nnyo. Ne ŋŋamba bw'anaaba annimba nja kumanya amazima, era bw'anaaba tannimba era nja kukola ki? Nja kukitegeera. Mr. Sozi, olw'okuba nze nali muntu atalemerako nnyo, omuntu nga waba annyonnyodde ekintu, nkyesonyiwa ne nkireka. Era omuwala nadya ne mubulookinga ku WhatsApp, neno ennamba ne ngiteeka mu blacklist ne mwensonyiwa. Ekituufu saayombako naye, naye nagamba akamwensonyiwe olw'okubanga n'omulenzi nali mwagala. Nagamba akampulirize byangambye, kuba mu butuufu gaayo oli bwe wali ng'omutunuuliranga muntu mulamu nnyo. Nangamba ekyo kankyesonyiwe, bwe kinaaba nga kituufu obudde bujja kutuuka nja kumanya, bwe kinaaba era nga si kituufu era nja kumanya. Mpozi okubazaako wali we twakomye nti gaayi yankubira nangamba we yali apangisa ennyumba yakwata omuliro ebintu byonna ne bijja. Mu butuufu kyatwale ennaku ennungi nnya gaayi nga tankubira ssimu era nga tetwogera. Nange ne ŋŋamba oke, kansooke muleke situreesi emuggweko, bw'anaaba ateredde ajja kunkubira. Munnange olwalinga olwokutaano gaayi ng'ankubira nga nnyinnyonnyola nga ŋŋamba nafunye we nneewoza akasente ne nsasulako emyezi ebiri ne ŋŋenda ewaka, kuba maama wa gaayi oyo baali babeera ku kyalo kyekimu ne gaayi waapangisa we yali abeera. Nagenze ewa maama ne nzigyayo omufaliso omukadde gwe nnina, bye bintu byokka bye nnina we mpangisizza oba we nnafunye awapya. Ne mubuuza ate omukyala n'omwana bo bali ludda wa? Kyava ŋŋamba omukyala n'omwana bali wa landlord, yabasuzizza yabalina, baagala kudda omukyala ayagala kuddayo ewa maama we gy'agenda. Ko nze oke, kati zino ennaku ennya nze nali siyogera na gaayi nga njogera ne basista bange nga bannyonnyolamu nga mbagamba ekituufu gaayi mwagala ambeereddewo mu mbeera etabadde nnyangu, ebadde ey'okugumiikiriza. Mu butuufu sisobola butamubeererawo. Kati nali nnina ka bizinensi kange ke nnali nkola, naye ebbanga lye namala nga ndi mulwadde sisita wange gwe nnali nalekamu. Mr. Suzy, njagala n'abawuliriza muwulirizeewo bulungi waneeno. Munnaaye nga neebuuza ku baganda bange baŋŋamba kale tewali buzibu mubeererewo, nga nnoonya mbaguzi nga ntunda ka bizinensi kange on goodwill. Mu butuufu n'eza capital saazijjaamu nga ntunda bizinensi yange nsobole okubeererawo gaayi, era bwe ngitunda nga ngulako bintu basuuka, duve, ngoye, biki bwe bito nga bw'omanyi eby'omu nnyumba byonna nga mbigula, sukaali byonna ng'omuntu
ebintu byasobola okutandikirako, mpozi kye saagula omufaliso n'entebe n'ebirala ebiringa ebyo, kuba olwedi yali amaze okungamba alina omufaliso. Nesitasoze nga ngula bintu. Bwe mmala okugula ebintu, waliwo owa booda mukwano gwange gwe nali ntera okutuma wonna we mba njagala era nga mmwesiga, nga mmuwa bintu nga mbitika wa booda ne ssente nkalu mu bbaasa, zisasula amabanja gali eri ssente ze yeewoze. Munnaye nga mbiwa wa booda nga mmuwa ennamba ya ggaali nga mugamba bw'onaatuuka mu kifo weebati ggaali mukubire aggyewo ebintu abipiikinge. Era ggaali kwolwo namukubira ne mugamba waliwo wa booda agenda okujja alina akantu k'agenda okuwa naye si mbeera nayo. Ggaali nga ngamba okay, tewali buzibu. Munnange kati bwe mpa owa booda ebintu, nasalawo essimu ngifule ofu ngiggyeko. Mu butuufu nali njagala kulaba bwongo bwa ggaali ono nga njagala kubupima. Ate n'ensonga endala, ggaali ono waliwo ennaku ziri ennya z'ataayogera nange, olwo ng'amaze okuŋŋamba nti ennyumba eyidde. Mu butuufu neebuuza ne ŋŋamba kisoboka kitya? Kuba omuntu yenna bw'oba n'omuntu gw'oyagala bw'ofuna obuzibu, omuntu oyo gw'oyagala ye muntu asobola okubeererawo okubudaabuda n'akugumya. Naye ggaali mwezi ennaku ennya yabula ku ssimu wonna. Ne ŋŋamba okay, naye nasigala nkyebuuza. Mu butuufu nga ndabira ddala nga tekisoboka. Ate n'ennaku zino ebbiri ze namala essimu yange nga ngiggyeeko, mu butuufu teyakubako wadde. Ng'omuntu ng'obadde ku kisenge naye omuntu ne yeewaayo, mu butuufu ggaali teyakubako wadde essimu. Ne ŋŋamba okay, byebimu ku bintu kwegamba n'embeera awo nga ndabira ddala nga tebisoboka, naye ng'ate byali bisoboka. Kaakati munnange, olunaku olwalinga olwokusatu olwo, ennaku bbiri maze ennaku bbiri ng'essimu yange tekola kiteriiko, olwo maze ogikebera ggaali nga takubye. Olwalinga olwokusatu, ggaali mba nva mu kinaabiro, ggaali yakuba essimu emirundi esatu naye nga za kumunkumu, naye saazikwata kuba saaziwulira. Kati bwe nkomawo nasanga akubye, nga mbuuza sisita wange, ono nankubiddeko? Naye kuba lwe namuwa ebintu, mu butuufu leero olunaku olwokusatu lwakubye, nga ŋŋamba yogerako naye owulire kyakola. Kikyagamba osanga ayinza okuba nga naye yali yafuna obuzibu, nga ŋŋamba sigenda mmukubira, kansirike ajja kuddamu akube. Nga ŋŋamba nedda, omuntu wakubira essimu gwe n'otagikwata kiba kisigadde gy'oli. Nayinako eddakiika, zaali 2:15 ez'ekiro. Mr. Sozi nayinako eddakiika nga nkubira mwami oyo essimu. Bwe nkuba essimu emirundi ebiri, ggaali teyagikwata. Naye bw'atagikwata, obwongo bwadduka mangu ne ntandika okufumiitiriza. Ne ŋŋamba omuntu ava okukuba essimu tewannayita na ddakiika 10 ate mukubira essimu nga tagikwata, waliwo ekitali kituufu. Mu butuufu era nga bwe nalowooza, Mr. Sozi bwe kyali. Mr. Sozi nga nnemera ku ssimu, kati bwe ngikuba omulundi ogwalinga ogwokuna, omuntu yakwata essimu n'asirika. Kati bwe yasirika, nze nakimanya mangu. Ne ŋŋamba singa abadde ye teyali sirise, ekitegeeza mukazi yali ku ssimu yagikutte. Nange bwe nawulira omuntu asirise, ne ŋŋamba bw'aba asirise, bw'anaaba mukazi, bwe nnaayogera bye ŋŋenda okwogera ajja kwogera. Ne mmugamba hello baby, wanji sweetheart, bishi bwe bityo hani, nga sikuwuliranga toyogera.
era bwe nakirowooza bwe kyali munnaye ng'omuwala ng'ayogera ng'aŋŋamba gwe adegenda kwogera erinnya omuwala ng'ampita erinnya lyange bannaye natya neekanga nali sikikkiriza nga nzi okumanya natya n'essimu nagiggyako naye mba naakagiggyako essimu bwe nzigyako essimu ngwa addamu akuba essimu kati bw'akuba essimu yatuuka ayogera ng'ayogera ne gaayi nga bali babiri yatuuka abuuza gaayi waŋŋamba omuwala bw'ati ne bw'ati tokyamwagala ng'omulenzi amugamba ekituufu sikyamwagala ng'amugamba ate lwaki bw'akuba essimu atuuse akuyita hani omuntu akukyaye nga mwekyawa tasobola kukuba ssimu n'akuyita linnya eryo munnaaye gaayi ng'amugamba nze oyo omuwala twayawukana naye akimanyi naye neesibako ng'amugamba nsonga ki lwaki tomwagala mesasozi nze nnina emyaka 23 naye gaayi yamugamba oyo omuwala mukazi mukulu mukadde alina emyaka 27 nze ndi mwana muto nina emyaka 25 sisobola kumwagala n'ekirala nze oyo omuwala sisobola kumwagala aneesibako ewaabwe banaku tebalina kye balina naye nga mu butuufu newaffe yali talabangayo naye zeezo ensonga zeyampa mu butuufu gaayi yayogera ku ssimu nanneegaana bannange nawunga nazirika kuba nnali sikisuubira bannaaye bakazi bannange waakakuwaata bizinensi yo gitunze akasente konna okeggyeeko ozze ku zero olw'omuntu gw'olowooza nti akwagala bannaaye n'akwegaana misana n'akwegaana luganda kuba omuwala yatuuka n'amugamba omuwala kwali ku ssimu akuwulira byonna by'oyogera mbuulira ekisembayo omwagala tomwagala bannaaye gaayi yanneegaana bulungi nnyo gaayi yanneegaana naye bannange mu butuufu nga neggyeko akange konna nzize ku zero mu butuufu nga tanneebazizza nako naye nanneegaana misana naye byonna byannuma mu butuufu nakaaba nalumwa nawulira obulumi naye ekintu ekyasinga okunnuma nti ebbanga lyonna lye twabeerawo gaayi ono yali alaga nti waali mu mbeera yonna ng'alaga muntu mulamu mu butuufu ekintu ekyo kiruma era kyannuma nnyo kuba singa yalaga nti nno oba muyaaye kuba aliwo omuntu akwana n'omulabirawo ddala kwegamba nga ye muyaaye bw'oba osazeewo omwagala n'omwagala ng'okimanyi nti muyaaye naye gaayi yalaga nti muntu mulamu gaayi mmaze okukwata akange konna nzize ku zero gaayi nga neegaana luganda nti tanjagalanga nako bannaaye bakyala bannange nnalumwa nawulira obulumi obutalinva ku mutima gwe sisobola nakwerabira naye nga n'okubazaako emabega mu mbeera y'obulwadde nga nkyabeera eri ewa jjajja mu kyalo gaayi oyo yalinnyako n'ava e Kampala n'ajja e Masaka ng'azze kunkyalira n'akyala bulungi naye mu mbeera eyali ey'obulwadde naye olw'okuba nali ntandise okutambulamu neekakaba ng'omuntu bw'anajja nti okyaza mulenzi neefumba bulungi nnyo mu butuufu nga n'obulumi bwonna sibuwuliza ne tutegeka bulungi kwegamba nga neewaddeyo
naye bannange muwulire, gayi bwanneegaana ku ssaawa ezimbayo mmaze okudda ku zero, siyina kensigazza bannange nanneegaana. Bwe yanneegaana kyenva ngamba omuwala, olwo lwonna mbiwulidde nasiba omutima ebyokkaaba n'ensiba, ne mmugamba ekituufu kiri nti gayi twayawukana dda era tewali nkolagana yonna, naye just twasigaza byakweyita ebyo ng'omuntu bw'onaasaaga, naye tewali kyamaanyi era mbaagaliza ekisinga, bambi mwagale mwagale, nze naye twayawukana. Nenzijjako essimu, bwe nzijjako essimu bannange nga nkaaba nga mbeera mu bulumi bwange, naye enkeera kati omuwala ono eyankubira essimu okubazzaako emabega, oba mujjukira omuwala gwe nabagamba eyajja ku WhatsApp yange nanneeyanjulira, bwe namubuuzaako gayigayi naŋŋamba nti beeyagaddeko omwezi gumu ne bamala ne beekyawa, y'ono omuwala mutuufu amazima baali tebeetanga, baali tebeerekanga. Olw'okuba omuwala bwe nalaba ekifaananyi kyo ku WhatsApp yali muwala muto, mwana muto, I think yalina mu senior 2, nalaba nga mwana muto kwegamba ng'ali mu myaka gy'abaganda bange, neŋŋamba nedda gayi ono muyaaye, sigenda leka muwala ono kutomera. Nga nnoonya ennamba y'omuwala olwedde wali eri we namuteeka mu blacklist, ennamba yasigala mu ssimu nga ngiggyayo, nga mmukubira nga mugamba njagala twogere. Essimu yange eno yalinga erecording, nga buli ssimu yonna gayi gye yankubira nga mmugamba nina audio bagenda okukuweereza, naye ssimu bubi, nze saagala kukola lutalo. Ekituufu nzikiriza kuba bizinensi, ne bweba bizinensi yonna erimu okukola loosi, nzikiriza bweba loosi natomera, naye ate saagala naawe otomere nga nze, nga mmuweereza bu audio bonna gayi bwe yajja n'akyala ewaffe, byonna buli kimu bye tubadde nga twogera omuwala ng'abiwulira. Omuwala kyava ngamba munnange okimanyi ebbanga limmaze ne gayi oyo tampangako wadde n'ekikumi. Naamugamba gayi oyo okimanyi nti bwe mba ngenda omulaba antwala mu loogi naye n'ekifo nze nkisasula, n'ez'okulya naye tuba twagenzeeyo nze nzisasula. Naŋŋamba ebbanga lye tumaze nze tampangako wadde n'ekikumi kye wadde kya airtime, naye nga nange kamwa koogera. Gayi buli obuvunaanyiza bwe yali akolako obutonotono bwebo bokka obwali bwakoma, naye mbunoobeera awo oba okabe ekizibu kya 5,000 nga tasobola kugikuwa. Wabula ate ggwe okukwata akako koyina nga kaabidde ekizibu n'okamuwa. Munnaayo omuwala bwe maliriza okumuwa amaloboozi nga mugamba nze munnange nkubuulira, toliddamu kundaba nti oba mukubidde essimu oba musisinkanye bwe wati, mumaze munaabye siri muddira, naye kikati okusalawo kuli gy'oli. Ovanga ne ku muntu era namunnyonnyola ne mugamba gayi bwe yangamba nti ennyumba yajja nakola kino ne kino n'ebifaananyi, kuba nali ebintu byonna bye nagula ebifaananyi nali nabisigaza mu ssimu yange ne mbimusindikira, ne mugamba bw'ati bwankoze bw'ati bwansasudde, kati okusalawo kuli gy'oli, waakikoledde nze, wenziridde akange konna ke mbadde nina mu mbeera gye mbadde ndimu nga seesobola, naye nensalawo nkamuwe, wansasuliddemu bw'ati kati atoolo ggwe. Namugamba nnaayinza okusalawo nkukulekedde. Kati omuwala ono kyava ngamba gayi alina oli omukyala gwe nabanyumiza, gwe yali alinamu omwana,
nga ngamba nina enamba y'omuwala oyo y'omukyala emini njikuwe njagala njikuwe gw'oyogereku nwani n'oyo omukyala obeeko n'ebyomwebuuzaako kuba omukyala talina buzibu ayogera bulungi nga mugamba gimpe munaye bampa ennamba y'omukyala omukyala ku muwala in fact yalinga mu 2025 munnange ng'ennamba y'omukyala agimpa nga njogera namukyala kati nze ngenda okwogera n'omukyala already omukyala yali ammanyi naye yajja atya okummanya ng'ono omuwala ye yamubu olwo ebintu byonna bimaze okubeerawo n'omuwala ye yamuwa ennamba yange n'amugamba omanyi bbaawo kye yakoze abadde alina omuwala bwati ne bwati gwayagala kyokka obambye omuwala yatunze bizinesi ye n'amubeererawo naye essaawa zino amwefuulidde biki biki munnange nga njogera n'omukyala omukyala yali muntu mulamu ate nga nange nali muntu mulamu mu butuufu tewali yavuma munne tewali yabogolera munne nga twogera nga mbinyunga omukyala mmubuulira ebibaddewo nga mugamba ne munnange nze nsonyiwa siyina musango saayingirira bulamu bwammwe kuba olwedde gayi yali yaŋŋamba nti mwayawukana nga omukyala oyo aŋŋamba oli mukazi munnange nina ekintu kye njagala okugamba naye n'oyo omuwala yakuwadde ennamba yange sikimugambangako n'olwokuba gwe olina empisa oli muntu mulamu onkutte bulungi ate obadde openi gyendi n'ombuulira buli kimu n'onneemalirayo naye nange kankubuulire nga ŋŋamba omugaayo oyo omulaba nti nga ŋŋamba munnange nze nali nkyasoma yali senior 6 yali promu yaabwe mu kubeera promu omuwala we baamuwa ssente z'okujja ku promu teyagenda ku promu yagenda wa gaayi era ssente ne bazikyakalamu ne gaayi kuba yali amwagala nnyo era gye yasula yatolokayo ku ssomero yasula wa gaayi naye ekiro ekyo ekimu kye yasula ewa gaayi kyavaako obuzibu kolwedwati olunaku lwomu omwana bambi n'afuna olubuto omwana bwe yafuna olubuto lwero oyo omwana owa gaayi oyo omuwala bw'afuna olubuto gaayi ng'amwegaana ng'alwegaana agamba olubuto si lulwe kyokka ewaabwe w'omuwala nga bamugobayo bazadde be nga bamugamba tambula munaffe tuviire genda ewa taata wange w'omwana ebyokusoma engeri gy'obiganye gwe n'osalawo kwagala musajja nga yakusingidde okusoma genda ne bamugoba omuwala n'akwata ekkubo n'ajja ewa gaayi ng'amwegaanya n'amugamba togenda beerawo wano genda naye mbu olunaku omuwala lwe yatambula ogenda ewa gaayi mu nnyumba yasanga gaayi ali n'omuwala kyokka eno amaze omufunisa olubuto ne gy'alaze mbu agenze kutandika bufumbo nga gaayi alina muwala mu nnyumba naye omuwala n'aŋŋamba olw'okuba munaye ewaffe baali bangobye nga sirina kyakkola nga sirina waakudda nembalinda ne bamaliriza ebyabwe ne nyingiza ebintu ne ntuula ne ntandika okufumba naŋŋamba naye ekintu kye sisobola kwerabira mu bulamu bwange era ekyandeetera okukyawa omusajja oyo yankola ekintu kye sisobola kwerabira kino nkikubbirako naŋŋamba oyo omuwala akuwadde ennamba yange omulaba nti oyo omusajja omulaba nti
yaddira n'aleeta oyo omuwala mu nnyumba muzigo mwe twali tusula. Yansanga ntudde wansi ndeze omwana wange ku bisambi, n'ayisaawo omuwala. Nali ntudde na mulyango, yangamba omuwala nti yali atudde mu mulyango, nti gaayi n'amuyisaako omuwala oyo. In fact baamubuuka na mubuuka n'omwana baali batudde, omukyala n'omwana, omukyala ng'aleze omwana we. Gaayi n'amubuuka n'omuwala oyo n'amubuuka n'amuteeka ku kitanda kyabwe. Ng'ali awo omuwala atudde n'omwana we, Gaayi n'oyo omuwala ne bakola ebyensonyi ku buliri bw'omukyala mu nnyumba, nga n'omuwala ali awo atudde asitudde omwana, nga n'omwana we alaba bw'ati. Mukyala yaba kimusukiriddeko n'afuluma ebweru. N'angamba okuva olwo ne nkyawa omusajja ne mmunaaba ne mmumala, n'olw'okuba ewaffe baali bangobayo nga siina we ngenda kulaga. N'angamba kambeerewo era nga nkeera ne ngenda ne nkolera obulimu bw'ensobodde, naye nga namukyawa nga tewali na kimu nti nga yamwetamwa. Naye abawuliriza byonna mubiwulidde bulungi Gaayi ono. Naye omuwala bw'amala okumbawulira ebyo, mu butuufu nawulira ennaku nga sikikkiriza. Kati okumanya Gaayi ono amanyiira, Gaayi bw'amala okukimanya nti nze nayogedde n'oyo omukyala wo ow'omwana byonna yabingambye bye yamukola, Gaayi teyafuna nsonyi kuswala nga nkubira essimu nga ngamba, munnange bye wawulidde si bituufu, naye mbadde nkwagala, n'oyo omuwala mmwagala, n'oli omukyala ffenna basatu. Okumanya Gaayi yali ajooga ng'era amanyiira. Kati oli omukyala ow'omwana, ye ennyumba bwe yajja n'akwata ekkubo n'addayo ewaabwe, baamusonyiwa olw'ebizibu ebyo ebyatuukawo, baamusonyiwa abazadde ne bamuddiramu. Kaakati olwo nze nga nange mmaze okukita era nga nkivuddemu nkitadde, kati olwo Gaayi ono omuwala olw'okuba yalinga amuwa obusente nga ne wekiba kyakulyamuwa, nga ne baba bagenzi baba batambudde kwesanyusa, omuwala yasasula. Kati nga Gaayi omuwala oyo gw'atwala ebiseera ebyo nga yaliko, kati oli omukyala ajjukira amaze okugenda, nange mu bulamu bwa Gaayi nze nkitadde. Okumanya Gaayi bannaye tajooga asula ntebe, ng'atukubira essimu nga nze ankubira, nga n'oli omukyala w'omwana amukubira ng'atugamba mujje mbaagala, mujje tugende ewa maama we. Nga tumubuuza tujje tugenda kukola ki, ng'agamba mujje waliwo ensonga ze mbaagaza. Naye nze nali sisobola na kutambula genda okusinziira ku Gaayi kye yali ankoze. Naye oluvannyuma ennyo ensonga Gaayi gye yali atuyitira nze n'oyo mukyala w'omwana, mbu munnange twali atuyise tugende ewaabwe ewa maama we, ayanjuleyo oyo omuwala omugole, amwanjuleyo munnaye nga naffe bwe tuli ku mukolo tubeerewo nga amwanjula. So omukolo guno wabula nga bonna agende ewa bazadde bo, n'oleeta omwana n'obagamba yuno mukazi wange. Bannaye Gaayi oli ajooga, munnaye ng'atuyita ku mukolo tugende, munnange tutuule wali ayanjulwe omukyala. Bannange bannaye bwe nabimanya nawulira obusungu, olw'okuba Gaayi nali namwetamwa, nga bannaye mpulira saagala na kulaba muntu amwefaananyiriza, nga nanyiiga, nga nakuwa, nga natamwa. Namukubira namugamba, mukulu byonna waali bikoze era byonna bikole, byonna bikole, naye ate tewaali njoze kutuuka ku extent empita
ng'oyanjula mukazi w'omupya. Namugamba siganye, mu nsi wali abantu abatasiima nga ggwe, abatalina nsonyi, abali b'enkwe, abafere, ababbi, abayaaye. Namugamba, wanziza ku zero, ne nkubeererawo kye wansasulamu nakiraba. Namugamba ebyo byonna waali bikoze ne waali neeganye emirundi 10 kuba ebyo bintu bya bulijjo. Gaya alina ekigambo kye yayogera ekyennuma kye siryerabira ng'era tekirinva ku mutima. Gaya yagamba, nze oyo omuwala omulema mmutwala wa? Olw'okuba ng'omuntu bw'onaabeera ng'omenyese ng'oli mu purosesi ey'okuwona, olina engeri gy'otambulamu ng'okugulu kuwenyera. Namugamba byonna waali bikoze, naye ekyo tewaali kiŋŋambye kuba neerekereza buli kange ke nnina nkubeererewo, mbadde nkubeererawo. Namugamba nange saayagala obulamu bukyuka, nange bwe nti si bwe nnali. Ate era ng'obulamu bujja kukyuka, nkeera ku makya nga nteredde. Lwaki okoze bw'oti? Namugamba naye bw'oba bw'okoze, ebbanga lyonna lye nkwagalidde, lye nkuteereddemu obwesigwa, lye nkubeereddewo, bwe guba nga guno gwe musaala gwe mbadde nkolerera, nga libbanja lyonsasudde, neeyanziza. Nkusaba busabi, sikulabangako, tondabangako. Kwata makubo go, nkwata agange. N'ennamba yange w'obadde ogimanyi mu ssimu yo gijjeemu. Ne bw'onsanga nga kkubo nga ngudde, onnyambe ompitangako buyisi. Ndaba bulabi. Ne bw'osanga nga mu kkubo okyusanga n'oddayo n'oyita eri, nange bwe ndikusooka okulaba nja kukola kye kimu. Ne mugamba ndeka, ndaba bulabi, ne nzijjako essimu. Bannaye Mr. Shoze, n'abawuliriza, ebintu bino eby'okwagala si byangu. Oluusi ofuna omuntu mu bulamu ng'olowooza omuntu gw'ofunye mutuufu muli ku peegi y'emu, n'omuwa ekitiibwa n'omubeererawo mu mbeera yonna ggwe gy'osobola, naye abantu bannange tebasiima. Era mbasaba naddala abaana ab'obuwala, ebintu bino obulumu kwegamba kale Katonda naye mu byo aba yeetaagisa, naye n'obwegendereza n'okukwata empola n'okumala okwetegereza nabyo bintu bikulu. Mr. Shoze, ye love story yange gye mbadde njagala okuba sharingirako kakati. Sister, love story ye ogiwulidde, naye lindako. Kirabika nga love story eno etannaggwa, kyokka ate nga nagambye eggwa kati, eggwa leero. Enkya tugenda kuyana love story endala. Oyinza okumbuza lwaki ogamba nti love story tennaba kuggwa? Kakati bonna obulamu bwe tubuwulidde, obw'omukwano ne handsome we kye yamukola, byonna byonna tubiwulidde. Nandibuuzizza ekibuuzo nti oyizeemu ki? Mubaddemu ebyokuyiga bingi. Binge. You can list down byakuyiga ki by'owuyizeemu. Sister yatusabye obutamu judging and we are not here to judge. Kyogere bwoba oyina kyoyogerako, kyogere mu bulungi, mu butaweebuula, mu butaweewula, kyogere mu kwagala, kyogere mu mukwano, kyogere mu kuwa omuntu ekitiibwa, naye nga bwoba oyina kyoyogera osobola okukyogera. Kakati ebyo tubiwulidde naye ate oluvannyuma
Sister nga ngamba nti sozimo waluwate chino. Chilabikanga echibani inga. Nsaba, ndoza dachi kaziri mukaga. Njaga lato ulile chibayita embaga. Omanyi chibayita echizimba okumera kuntumbi. Kajampu ni okubalagala mubwa. Njala tusoke tumaleye chitumbe chisembayo. Tukomeo tuumbe umbesho yafe. Mr. Sozi, nina obuzibu eranga nsabo nyambe. Neetaaga ku buyambi bwa Mr. Sozi. Mr. Sozi, kibadde kintwalidde ebbanga nga lya myezi mukaaga. Okuva bwe nali neggaali oli, bintu ne bitakola. Neŋŋamba kansooke nkite nkiwumulemu. Naye ate ne ntuuka time ne ŋŋamba kati now I'm ready nziremu ntambuza obulamu. Good and well, Mukama, nansinkanye omuntu. Omuntu ono ndowooza roughly tuli myezi ebiri gigenda kuwera. Mr. Sozi, ekika kya Gayono, first of all, ali hard working. As in it, nebo oba ogenza okumulaba ku mulimu w'ankolera, bw'omusanga nti kale oba alina byakubanga alina botiki erimu engoye z'abakyala n'abaami n'engatto, alina ne mobile money. Naye oba olumu osobola oba oyiseewo ng'omusanze alina oluusi by'amaliriza n'agamba omanyi munnange sooka ondeke mmalirize kubanga munnaye ne bino byetaagisa ng'era omuntu ekyo kitegeerekeka era bw'amaliriza n'akuwa obudde sijja kulimba bwe mba nagenze okumulabako ampa obudde ne tunyumya ng'era omuntu oba gw'oyagala ekyobudde bo abompa kukubira essimu akukubira kuba kati emisana oluusi mbeera bize ekiro bwe sitera kubeera bize era bambi akuba n'obuvunaanyizibwa era afaayo wadde nga tetunnaba kumala bbanga ddene naye ki ekyamazima okusinziira ku mbeera ze mulabyemu kale nga nze Mr. Sozi gyandibadde musenya era nga mwagadde nga at least ŋŋamba ayawuseemukko ne ku Gayo oli gwe nakunyumiza obutuufu mbadde mwagadde naye Mr. Sozi nina ekintu kye njagala onnyambe era ontangaazeemu Gayo n'anfaako bwe tubeera ffenna akiraga nti anjagala ne bwe mba siri naye era akiraga naye obuzibu siina nnyo obuzibu bulala bwe mbadde mmufunyeemu era bwe nsanze naye obuzibu bwe mmufunyeemu Gayo ono alabikanga ayina oba girlfriend omulala gwe namusanga naye naye on my side Mr. Sozi ky'onkubuulira amazima ku side yange which is okay sikirinaako buzibu naye oba olumu bwe nkimubuuzaako naŋŋamba tamuyina n'ate oba olumu waliwo ebikolwa byakola kale nebindeetera okulaga nti nokatinga asobola banga lunaku essimu oba teriiko nga ne ku WhatsApp tagenzeeyo lunaku lumu n'ekitundu ndoza oluvannyuma lwanga lwa wiiki naye kati nze kindeetera okulowooza nti waba ayina omukyala ono ndoza ali walako kale nze mu kuteebereza okwange kubanga wano eno waakolera ku mulimu emmaaso akolerayo emabega gy'asula naye bwe ŋŋenda wano eno ku mulimu anyaniriza bulungi like kubanga ŋŋambe nti sigayo ono oba
akuleta oba awantu n'abeera oba nakukweka kweka naye bwe mbeerawo mbeera free nampisa ngaera omuntu gwayagala oba Mr. Sozo okitegeera. Naye obuzibu bwange bwe buli Mr. Sozo, ngaayona alabika nga alinayo omuntu naye on my side Mr. Sozo ekyaddala kizoke kubanga kyemmanyi nti ebiseera ebisinga omuntu ogenda okumusinkana mu bulamu abamu Katonda bakwatiddeko oluusi omuntu osobola omusisinkana nga badde talina muntu gwali naye which is okay. Abalala n'omusanga ng'obedde alina omuntu oba gw'abadde atambuza naye obulamu nga bavudde wala nga batobye ng'amubeereddewo mu nsonga ezimu oba endala kati naye nga naawe akulabye embeera zo empisa n'akwagala n'akusiima n'agala atandike naawe obulamu. Abasajja abamu abeera open n'akikugamba nti oba nina omukazi abamu n'akikweka naye Mr. Sozo nzikiriza nti emabega luli bwe nali sinnaba kutandika kufolowinga nga sinnakumanya nakola ensobi nagwa mu nsobi nalumizibwa bamenya omutima naye ate Mr. Sozo kati saawa zino nga mbadde nkufolowinga mpulira by'oyogera by'osomesa by'otubuulirira mbadde saagala kuddamu kugwa mu nsobi kumenya mutima mulundi gwakubiri. Mr. Sozo mbadde nkusaba mu ngeri yonna siragira ssebo nsaba busabi taata onnyambe omuntu ono ntegeera oba ddala ekituufu anjagala. Mr. Sozo nze ekyokuba nga alina omuntu omulala nze sikiinaako obuzibu naye ekikulu kiri nti waaba nange ansiimye nga njagadde agenda kunfaako agenda kumpakeyo agenda kundabirira ndi mwetegefu ekyo sikiinaako obuzibu I'm ready to be with him okumubeererawo nange ate naye nambeererawo. Mr. Sozo mbadde nkusaba onnyambe omutangaazeemu at least mmanye oba gaayo naalimu empeke emera obutuufu saagala kuddamu kumumenya mutima. Mr. Sozo amustaak naye ssebo mukulu mbadde nkusaba onnyambe onaaba ng'owuliriza ka audio kano nyakuba Mr. Sozo nyakuba nyakusanyuka nnyo munaye ng'onzizeemu ng'onnyambye. Abazze balaba shows zaffe tulina ekibuuzo kye tukkiriza nti si kivumo but it is a question. Waliwo omuntu akugamba naye olina akatuli ku bwongo we aba akuvumye saate oli bwakugamba nti naye olina akatuli ku bwongo atakuvumya abuuzizza ng'omugamba nedda ssebo sirina katuli ku bwongo njagala kubuuza baby sister omulungi oli musiru. It's a question, I will repeat it. It's not an abuse like sirimu kuvuma sirimu kuwebula. I'm just challenging you. It's a challenging question, so it is up to you to tell me that Moses I am not or I am. Nchiddamu oli musiru like are you. Gaayo ono omupi omuyezi ebiri njawulo ki gy'olaba gy'alina ntero bagamba bw'osisinkana omulenzi omupya mu bulamu bwo nga relationship gy'obaddemu ebadde etambudde emyaka esatu emyaka etaano tosobola kusinziira ku myezi ebiri n'okonfaminga relationship eno okubeera much better compared ku relationship gy'wavaamu. Nakugamba nti obizuula Katonda bwakuyamba noweza relationship eyasooka wagimbeeramu emyaka etaano. The best way to make a solid report evaluation egenda kubanga bw'oweza emyaka etaano noono kati otandika okwebuuza ku myaka etaano oli twali ku kinti ho twali tetukyerabako nga kabwanango ono ku myaka etaano kiri kitya ku myezi ebiri ono tuli tutya ku myezi ebiri Mr. Handsome twali ludda wa okimanyi nti ku myezi ebiri
Mr. Handsome was much better than this guy. Ababadde bawuliriza love story no mumnyambeko mumberere abajulizi mumberere back up my point. If it's not true, then challenge me. Omulenzi omulungi gwe walina ku myezi ebiri mu relationship yali much much better kuono. Bwe nzira mune nkubuuza nti oli musiru, kino kyentegeeza. Omulenzi, osensinga like you're smelling a rat that this guy could be having another relationship, could be having a girlfriend, and you are like, it's okay. Chokata kugamba. Singa tubade tuogera ngo tugamba nti bwe mwayogedde naye from the word go yagambidde nti nkukwana nkumatira naye nina omuntu. Ekyo singa kye tuogerako singa bino si byenjogera n'okubuuza oba oli musiru sandi kibuuzizza. Gaya akulaga talina girlfriend mulala. Instincts zo zikulaga nti alina girlfriend omulala. Naye ogamba nti kiri okay ne nkiddamu ekibuuzo oli musiru. Topapa ku kiddamu. Call evaluation. Ojja kwewa answer. Sister. 2 months. Akufako. Banange. Chichi chosubira mu relationship y'emyezi ebiri. N'omufuta, n'omunyaga, n'omukoga, simanyi n'omukopi nga bwe mutera beef tuvuma abasajja. Ajja kubanga ebitabiri in the first 2 months. Ajja kwefunugula, ajja kubanga afuba okulaba ng'akola buli kimu okusanyusa. 2 months. So bino byali mu kukola twabirabalaba dda, twabiwulirawulira dda, baabitukolaakola dda, twabikolaakola dda abantu. 2 months. Mu byonna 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 ne byeba bye njogedde obyerabidde nnyo nsaba ojjukireyo kino kye nkubuuzizza nti oli musiru sweet sister. Abalala mutandikire wano nga tetujajinze. No. Era tomalaga kozesa ekigambo kyange kubanga otegera perspective oba context mwe nkireetera. Ekirungi eri love story tugiwulidde n'ebyabaamu byonna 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 ebyokuyiga ababijjemu tubijjemu, abalala bajja bijjamu mu ngeri zonna. Wano awasembyeyo we nkomye okutegeera. Please, baby sister, wake up from the dream. Bobo, tekayo amagulu. Tekayo kuguru woku. No kuguru woku mu. Bango kusimbi yoti. Kubanga, tetunaba kubako chetu wategede. Njala kuagaliza wala mabulonji. Katondo mulonji, tukwebaza kubango tuwado mkiso kuri ya bino. Webali nyo kubanga, wade sister for mulonji obuvumu okujja okutua love story ye. Umuli ya biyo kuiga. Ebyokuyiga ebimu tubiyiga nga zaali nsobize. Ebyokuyiga ebimu tubiyiga nga byali kuba n'abantu abalala abasatu aboogerwako omuwala, gayi omuwala gwe yazaalamu omwana ne gayi yennyini nga tusobola kwerabira byakuyiga ng'ebyo. Naddala ekyokuyiga ekyokuba ng'omwana bamuwadde ssente z'essomero zigende zikola ebintu ebirala n'agenda azikozesa ng'azisaasaanya ku mulenzi n'ebivaamu ng'ebyo ebyobulumi ebyali biyinza okwewalika obuli awo. Atanaba kigenda mmusaasire era omuteekeko olukomera bw'aba ajjukizibwa nti atomera ategeera ebigambibwa by'abaawulidde. Tuwabula mu bulungi taata otukuma okutuusa enkya mu kuyiga okulala nate nga tuyiza love story eya muntu omulala. Ekisa kyonna okwagala ku bitubeere okubilumizibwa obeere Katonda ffe yonna bulijjo. Tusabira amu n'okukwebaza nga tuyita mu Kristo Yesu Mukama waffe. And we all say amen.